Embeera bweti bweri ku lutindo lw'e Karuma ku luguudo lwa Kampala Gulu Highway. Emmotoka za buyonjo zokka ezitasukka mu bantu 28 ze zikkiriziddwa okuyita ku luguudo luno ng'ekiragiro ky'ekitongole ky'enguudo ki UNRA bwe kyalagira ku Lwokutaano lwa sabiiti ewedde. Waliwo bbaasi ezimu ezirabiddwako nga zisaabaza abantu wabula tezikkiriziddwa kuyita ku lutindo luno era abasaabaze badde balagibwa okulinnya emmotoka entono ng'oluvannyuma lw'okusala bano babadde baddamu ne balinnya bbaasi endala okubongerayo ku ng'endo zaabwe. Aba bridge bridge emaze ebbanga bandibadde bakola enteekateeka bridge emaze emyaka n'emyaka bagimanyiraga kuddaabiriza. Okusala ku lutindo luno abagoba babadde tebakkirizibwa kuvugira ku sipiidi nnene era nga kibatwalidde akabanga okusala. Batwanguyize oba bazimbe bridge endala baleme okwesiba kweno enguudo batuzimbire endala kati singa abantu tebabonaabona bayita balala kuba kino gavumenti ekisobola singa bazimbadde endala wali tuleme okubonaabona. Abakugu mu by'enguudo abakwasibwa ogw'okunoonyereza ku mbeera y'olutindo luno bakinogaanyizza nga beeringi z'olutindo luno bwe zinafuye okusobola okuwanirira emmotoka ennene. Bano era bakyalwekebejja. The bearings, as you are approaching from Gulu side, they are worn out. Tests are still ongoing. With time we shall be giving a report for what we've found out. Abakulira bbaasi ezigenda mu mambuka nga zisimba mu ppaaka ya Namayiba basazeewo nti bbaasi ezigenda e Gulu ne Lira zonna za kuyita Mbale, Palisa ne Soroti paka Dokolo nga zo ezidda mu West Nile za kweyambisa oluguudo oluyita mu kkuumiro ly'ebisolo erya Murchison Falls National Park era ebisale eby'okutambula byongeddwamu siringi 10,000 ku ng'endo zonna. Naye olw'okuba obuzibu obuliwo obw'okuba nti obudde ate tebuganya bantu kukola ki kuyitirayo, kuba kati singa nti ekintu ky'obudde kibadde kikirizibwa singa n'ebisale bino tebikola ki tebyeyongera. Nogenda Adjumani babadde 4,500 naye kati ssaawa zino gigenda kubeera 60,000 olw'ensonga y'olugendo olwo. Arua gigenda beera 4,500 nagyo okuva ku 3,500. Baganda baffe abagenda mu nsi eno etuliraanye ey'e Juba nammwe mugenda kuwalirizibwa okubanga ku bisale bye mubadde mumanyi bigenda kweyongeramu. Abasinga badde bakyajinga 12,000 naye kati wali wakati wa 15,000 ku 14,000. Because always we used to Kibumba to Gulu, sometimes we drive like 3 hours. But this one is a long distance now. Eno y'emu ku ziroole ezigenda okwolekera olugendo lw'Ennebbi olunaku olwaleero okutwalayo ebyamaguzi eby'enjawulo, era nga loole eno oba abagoba baayo balina okuyita mu kkubo ery'ekkuumiro ly'ebisolo erya Murchison Falls. Okusinziira ku bagoba baayo, ekkubo eriyita mu kkuumiro ly'ebisolo ddungi nnyo kubanga olugendo oluliwo lumpi okusinga nate ku lugendo nga bakozesezza olutindo lw'e Karuma. Kale okuyita mu game park tekijja kuba tekijja kutukosa olw'ensonga tuba tulina kye tusazeeko ko, era tuba tusaba gavumenti ekirekerewo bwe kityo. Ffe ng'abagenda side z'eri awo tuba tulina kye tusazeeko akatonotono. Kyokka bano ekitongole ky'ebisolo by'omu nsiko ne poliisi y'ebidduka bibalabudde ku biki bye bateekeddwa okukola nga beeyambisa oluguudo luno. Ekirala, ekkubo lirinamu humps nnyingi. Bw'oba ovuga speed oyinza okukuba hump n'okola akabenje, ate ffe twagala omuntu ayingire mu paaka afulume nga mulamu nga talina buzibu bwonna. Ekirala, tetukkiriza kukuba ŋŋombe mu paaka oba abantu abamu ayagala atuke mu paaka bw'alaba ng'enkobe ng'ezo ng'ayagala aziwe eki emmere, tebikkirizibwa, tetubikkiriza. Olidde. Ate ekikulu ennyo kiri nti tetukkiriza mmotoka kuyita mu paaka kiro. Geeti zaffe zigulawo ssaawa 1 ey'okumakya, eziggalawo ssaawa 1 ey'akawungeezi. Tusaba abantu abagenda okukozesa ekkubo eryo okulaba nga bapulaninga bulungi entambula zaabwe. Olutindo lw'e Karuma bwe lutuukiddwa okuggyamu ennyaafa nga n'ebbanga ery'emyaka 50 egyali gyaluweebwa nga lyaggwako dda. Luno lwazimbibwa mu mwaka ogwa 1963. Beka Ssenyonga Mulinde, NTV, akawungeezi.